Paulo bila Uganda. Banayo. Simu. Yabasa bale Mu nyumba. Nga nsula unenga nyina baneiba sakaba uli abisibo byange. Nzinzo okuwaba nga njagala nyambibwe so sikutuula kufumba. Njagala nyambibwe era olanga tuse kuba mawulire njagala nyambibwe so ya mukasito wane bucha. Naye ddala ng'afumba kinga nti sula mukasito kumala ennaku ebbiri ne bucha. Nzinzo okuwaba ensonga yange eno njagala nyambibwe si byakutuula kufumba. Salamviriye nze ntudde waka nati maze kutabuka nnyo ki n'omulala ali Kibuye bamuyita Hawa atunda ngoye abasobola okunyamba Hawa Katerega ajje bajje bafunone n'eriwero nyinayo sisita wange ayita Mamediga nawe waseeta awo ekireka ninawo Shamimba mwita Shamimba Katerega naye simanyi wabeera neno omulala mwita Balidde naye ali Kampala taata wange naye simanyi wabeera omulala Kapisabe naye simanyi wabeera ekiso kyansaze kyamaanyi ansaze busazi kiso kambe soko nnyonnyola embeera omusajja gy'akuyisaamu okutuuka okufumita ebiso ensonga kyayagala tuludde nga tufuna okutakwatagana naye obulamu bwe yakuwasa sinze bwe yasookeraku n'olwewasa ayagala engeri gyembonyebonye wano ebbanga nayo asobola okutundawo oba wasa omukazi gwayagala namuzotunda wano kati yakugamba ayagala kuwasa okunkuba ekisungu akijja okwo ayagala ogende naye mukugenda n'akasente tampambe emitwalo egyo 2-3 munju ayagala afuniremu omukazi omulala oba atundewo bagende batandikireyo obulamu obulala byebyo naye nze njagala leero nyambibwe ekooye njagala leero nyambibwe okubagenda waffe waffe tebangobaayo obuyambi bw'omwana obutandikirwako n'obujjanjabi bwange buno nezituziibwa kati weewulira otya muli yenna numizibwa munda mu magumba kati kuba abadde ali kumpi kuntuuka ku ggumba okunsala numizibwa era newe ndi siri bulungi naye lwakwegumya ng'omukazi n'omwana naye mu magumba muli muluma kwegamba okubye ku nduulu siina gwe nkubidde nduulu asigadde wano ng'akola bibye ne mugamba tirisiti nzitandika era okusinga okuntuusa buno obulumi kikwe